Okukubaganya ebirowoozo ku bbago eriggyawo UCDA, Sipiika omukyala Anita Among ng'ayogera n'ebintu bye tutaategedde ebifaanana okubonereza Abaganda. Bw'ate etteeka lyabadde ly'Abaganda alyoka ayogere ku Baganda. Yampeerezza obubaka tuwuliziganya, yabyegaanye mu bubaka bwe yampeerezza. Wabula ababaka abava mu Buganda, abava mu Bugisu, abava mu Ankole n'awalala awalimu emmwanyi baagala UCDA esigalewo. Lwaki ebirowoozo by'ebitundu ebyo tebissibwamu kitiibwa? Bagamba nti kati ensonga twazitaddemu obusosoze bw'amawanga. Temwabawulidde? Naye eyatandise eby'amawanga yabadde ffe oba ani yatandise eby'amawanga? Kino si kye bayita ekiso ky'embuzi. Omanyi bano baswaba bagenda ne basalako embuzi obulago bwe twi, bwe baba bagibaaga asalako obulago si yabaaga n'eryoka etunuulira omubaazi eyagisse mulala eyatandise eby'amawanga ali wano mu Bulange gyabeera tebamanyiiyo lwaki tebamugambako ate ne bagamba ffe yabaffe ebikwata ku bantu betukulembera ffe tuyinza okubisirikira. Kabaka yaŋŋamba genda onfugireko Obuganda, kino kikwata ku bantu ba Buganda, sobola kusirika. Ffe tulumirwa abantu abayimiridde ku mmwanyi. Waliyo obukadde bugenda mu 2000 obw'amaka agayimiridde ku mmwanyi mu Uganda. Kansobola okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka mwali era alamula Obuganda. Nsanyusa okubalaba okuva e Buddu, okuva e Busiro, okuva e Bugerere, nga mwenna muzze wano okuleeta oluwalo lwammwe. Mbakulisa amakubo era mbeebaza emirimu gye mukola egyammwe ate n'egy'Omutanda. Neebazaamu ab'ebugererako ensusu olw'obuvumu okulwanirira ebintu byaffe. Bwe nali njogera nga tujjukira emyaka 31 bukya Kabaka atula ku Nnamulondo, nabagamba nti tulina abatutawaanya naye tebajja kutuwangula. Obuvumu kikulu kubanga obutiitizi nabwo tebukutiisa, ate ekiri atabaala si kyekirya n'asigadde eka. Nze nga munnabyafaayo simanyi oba waliwo omulembe ogutuuka guno Omutebi mu nsonga z'obwagazi n'obujjumbize. Njogera bwentyo kubanga omulembe Omutebi gubaddemu eddimu ssemalimu ery'okuzzaawo Obwakabaka. Kasookedde Buganda ebaawo emyaka nga 90, Obwakabaka bwakavaawo emirundi ebiri. Chwa Nabakka bwe yabula waayita emyaka bagamba gyalinga 20 kumpi, Kimera alyoka aveeyo ebunyolo okuzza eŋŋoma. Omulundi ogwokubiri gwe ku mulembe Omuteesa owokubiri, Obwakabaka ne buvaawo, naye ng'ebintu bingi ebikyuse mu nsi nga n'obwetengereze bwaffe abafuzi b'amatwale baabutuggyako dda, naye Obwakabaka twabuzzaawo ku mulembe Omutebi. Eddimu esemalimu eddala ku mulembe guno kwe kutambuza emirimu gya Ssaabasajja Kabaka ng'Onarebo Katabaazi bw'ayogedde. Guno gwe mulembe ogusoose bukya Buganda ebaawo nga Buganda tesolooza musolo, kyokka ate ng'Obwakabaka nga bwe buli Bulina okutuusa obuweereza n'enkulaakulana ku bantu. Ekiwa essuubi kwe kuba nti abantu okuva mu Buganda baava mu by'okwekubagiza ne bavaayo ne batoola, tugambe nga luno oluwalo, emirimu gya Kabaka ne gitambula. Ekyo si kikuuno. Baali balowooza tuli mmere yaggaaya mu matama, ne bagamba katubamme federo, bajja kukwebera kikafuuwe. Mwebale nnyo omwoyo gwa Buganda ogutafu. Waliwo ensonga etukwatako kati eri ku mwanjo ey'emmwanyi, kanjiwe obudde njogereko. Mu mwaka gwa 2013 nga nkwasiddwa dda nga nkaasiddwa Ddamula, twatandika enkola ey'ettofaali, twagimalako emyaka 3, era ettofaali lyatuyamba okutuusa ku bantu ba Kabaka obubaka obubazzaamu amaanyi, nga twagala abantu baddemu beerwaneko. N'ensimbi twakuŋŋaanya nkumu, era bye zaakola buli omu abiraba. Ebimu Honorable Katabaazi abibagambye, naye nammwe mubimanyi. Bwe twali mu ttofaali twatalaaga kumpi buli kanyomero k'Obwakabaka, twalaba obwavu abantu ba Kabaka bwe baalimu. Buli lwe navanga mu ttofaali, nnyinimu namutegeezanga bye nalabanga, naddala eyo mu byalo, naddala ebikwata ku nnyingiza y'abantu. Beene olumu kwe kumbuuza nti ogenda kukolera ki, ogenda kukolera ki obwo obwavu bw'olabye, naye nange bwe mmanyi kuba Kabaka naye mu bantu abeerayo, ogenda kukolera ki obwavu obwo? Natula ne bannange bano baminisita mu kabineeti ne mbategeeza ekibuuzo Kabaka kye yali ambuuzizza. Twasalawo tuddemu tulime emmwanyi, kawefube ne tumutuuma nti Emmwanyi Terimba. Nga enteekateeka eyo tumaze ojjanjula embuga, era nnyinimu n'agisiima. Bwe tutyo mu 2016 ne tugenda ekiyuuni mu Buweekula, abagenda okusamba n'ab'ekyaddondo, ne tutongoza kaweefube wa Mmwanyi Terimba. Ekyaddako kulambula ebitundu bya Buganda, era amasaza gonna twagatuukamu nga tutegeeza abantu nti Emmwanyi Terimba. Abantu ba Buganda baasitukiramu, emmwanyi yafuuka emboozi. Era awo ekitongole Uganda Coffee Development Authority, UCDA, we yakirabira nti bw'eba ey'okuweza ensawo ezakasama obukadde 20 gavumenti ze yali egigamba okutunda ebweru wa Uganda, yalina kutwekwata, olw'ensonga nti ffe bye twagambanga abantu ku mmwanyi nga abantu babikola. UCDA yajja wano ne tukola endagaano y'okutegeeragana, netuwa n'endokwa obukadde 10 ne tuzigabira abalimi. Ebbanga lyonna UCDA yali egabira aba Operation Wealth Creation, ab'amagye abawummula, nabo yabawanga endokwa, naye baali bakaluubiriddwa okuzituusa ku bantu, kubanga abantu ffe tubamanyi gye babeera. Era abo ab'amagye abaali mu Operation Wealth Creation nabo baatandika okutambulanga naffe, era mwabalabanga nga balina mu yunifoomu, tubabuulire engeri abantu gye batuyayaanira, ne tubagamba nti tebayayaanira ffe, bayayaanira Mutanda nyini Buganda. Mu kukolagana ne UCDA, Kyabanguyira bali aba UCDA okutuuka ku balimi ne babawa amagezi ku nnima, ne babawa amagezi ku by'omutindo n'obungi bw'emmwanyi ezirimibwa. Kyokka era twakiraba ffe ng'Obwakabaka nti gavumenti obuvujjirizi bw'ewa UCDA tebumala, kubanga obuweereza bw'ekitongole ekyo bwetaagisa okutuuka ku balimi b'emmwanyi wonna gye bali, e Bugisu, e Rwenzori eyo, e Kisoro eyo mu Kigezi, e Bushenyi erudda eyo mu Ankole, ng'ate sinaakwogera na ku Buganda awasinga okulima emmwanyi zino ze bayita Robusta. Kale ffe tulowooza nti omulimu gwa UCDA omukulu mu budde buno gwa mirundi ng'etaano. Ekisooka, okulungamya abalimi ku nnima esaanidde entuufu. Ekyokubiri, okukuuma omutindo gw'ekirime kino eky'emmwanyi nga kiri mu musiri ne bwe kiba kikunguddwa. Ekyokusatu, okulinnyisa obungi bw'emmwanyi ezirimibwa. Ekyokuna, okuganjisa abantu okunywa kaawa. N'ekyokutaano, okujja ebisolo, okujja okunoonyereza ku bisolo, ku bisobola okukolebwa mu mmwanyi ng'oggyeko okunywa obunywi kaawa, ng'ebizigo eby'okwebyula, kuba nabyo bisobola okuva mu mmwanyi. Kale ffe abakolagana ne UCDA, ffe ng'Obwakabaka wamu n'ebibiina by'obwegassi ebimu biri wano n'abalimi, ffenna tulaba omugaso gwa UCDA. Kati ate bannabyabufuzi abawakanya UCDA bo bakolerera ani? Ffe abakolagana ne UCDA ng'Obwakabaka, ebibiina by'obwegassi ebikolagana ne UCDA, abalimi ba ssekinnoomu abakolagana ne UCDA balaba omugaso gwayo. Kaakati bannabyabufuzi abagiwakanya bakolerera ani? Era mbabuulidde nti UCDA esaana nakwongera buvujjirizi etuuke buli wamu. Naye ne kye bakola kati nga tebalina nnyo maanyi kiyamba. Anti era Omuganda agamba nti omubi akira ebbanga. Ne bw'obanga wakati tubalaba kati sibalina nnyo maanyi gayitiridde, naye era bayamba, kubanga omubi akira ebbanga. Mpulira bingi ebyogerwa nti omulimi kati kyafuna kitono, nti tusaanye okwongera omutindo ku mpeke. Bagamba nti ensimbi ennyingi ziri mu kusiika kaawa, kubanga atunda ekikopo kya kaawa afuna kinene nnyo okusinga omulimi. Muleke mbabuulire, ebyo bituufu, naye ababyogera, aboogera ebyo, nange njagala kubabuulira bino. Kaawa asiikirwa wali mu maaso g'ekikopo omuntu ky'aba agenda okunywa mu katale ky'asinga okwettanirwa. Mukawulidde ako? Kaawa asiikirwa wali mu maaso go ng'ogenda okumunywa. Baganda bange ne bannyinaze, e Bulaaya mbeerayo, mmanyiyo ne mu bifo gye batunda kaawa mu birabo eby'enjawulo. Abazungu banywa kaawa, bannange, Abamerika banywa kaawa, yonna mmanyiyo. Kaawa bamusanga oli ayimiridde awo, bw'agamba nti njagala ekikopo kya kaawa, ne baleeta ensigo ze baasiise eggulo limu ne bazissa mu kyuma ng'omuntu alaba n'anywa kaawa, kuba baagala liri eddekende. Kaakati muwulire kino, akiika embuga tamanya ensonga. Muwulire kino, ab'e Brazil Balima nnyo emmwanyi okutukubisamu emirundi n'emirundi, era bagagga okutusinga, naye nabo emmwanyi batunda za mpeke kibooko mu Bulaaya ne mu Amerika. Brazil erimu obukadde bw'abantu oba 2300, bangi bayitirivu, be basinga okulima emmwanyi, naye nabo tebatunda nsiike kubanga akatale tekali Brazil, kali Bulaaya ne Amerika. Ne Vietnam etusinga okulima emmwanyi, etusinga n'obugagga, naye nabo emmwanyi batunda za mpeke kibooko oba kase, bazitunda eyo e Bulaaya ne China abe Vietnam, so si nsiike. Tebatunda nsaano kubanga ensaano bw'ogikola leero kyagala nga ogenda ginywa kati ng'ensaano ekolebwa abamanyi terimba, mugigule kuba yakakolebwa muli wano. Naye bw'oteeka ensaano ku mu lukululana, lukululana nesimbula ekaliisizo, lukululana ng'erimu ensaano, kaawa gwe bamaze okusiika n'okusa, kuba gwe mutendera ogusembayo ogulimu essente, n'ayita mu Lwera, n'atuuka e Kampala, n'agenda e Busia, n'atuuka e Mombasa, n'omuteeka ku mmeeri oba n'omutwala Entebe, n'omuteeka ku nnyonyi, agenda okutuuka mu wooteeri we banywa kaawa ng'eddekende liweddemu. Tosobola kuvuganya n'abali abamusiikira e Bulaaya. Njogera Luganda oba njogera lulimi ki? Kuba saagala omuntu anaavaawo naga teyantegedde. Ebyo ebyokusiika kaawa ne ssente eziri mu ennyingi tubimanyi, naye tebisoboka. N'olwekyo toyinza kusiika mwanyi mu Uganda n'ozituusa e Bulaaya ne bazinywa ne bazinywamu kaawa, kubanga eddekende liba liweddemu. Ekkubo eriyinza okutuyamba okwongera okufuna mu mwanyi kwe kuyiga okunywa kaawa wano ewaffe, era ng'omulimu gukwasiddwa UCDA gukoleko nga ffe bwe tukikola naffe. Singa ekyaddondo, Busiro, Bugerere, Buddu, Bushenyi, Bugisu, singa yonna tuyiga okunywa kaawa, kitegeeza nti bano abamusiika beetaaga kase mungi. Kitegeeza nti abasunsula kase bajja kugenda ku mulimi bamuguleko emwanyi. Kitegeeza nti omulimi ajja kwongera okufuna ssente era nebbeeyi erinnye. Era njagala kubategeeza nti tetusobola kusiika kaawa mu Uganda ne tuvuganya n'amakampuni g'e Bulaaya agamusiika. Bino bwe biri era tewali asobola kubiwakanya, oba alina bwino amuleete. Tosobola kuvuganya n'abasiika kaawa e Bulaaya nga gweomusiikira Uganda. Oyinza okutta nabo omukago ne musiikira eri mu katale nga muli bannamukago ne mubaako kye mugabana, naye okugamba nti gwe ojja kutwala owuwo, abyogera ebifa mu katale k'emmwanyi tabimanyi. N'olwekyo abakwatibwako emmwanyi nga mmwe abalimi baagala UCDA esigalewo. Lwaki kino kinyiiza bannabyabufuzi? Lwaki ngamba omuntu gyalagenda kakulaba mmange n'anyiiga nga yazaala nze? Lwaki banyiiga? Mu 2020 gavumenti yaleeta etteeka ku mwanyi omwali obukwakkulizo obutategerekeka, omwali n'okwagala okusiba oyo aba asazeewo okulekeraawo okulima emmwanyi. Nalugamba nti omanye ebiwuka bijja kuva ku nnimiro yo bigende ewa muliraano. Nabuuza minisita eyajja okundaba mu budde obwo nti bwe mba ntunda dduuka eritunda obuwunga n'emigaati nensalawo ndiggale, emmese tezivaayo ne zigenda mu dduuka ly'oli oyo ye nga temunnamusiba? N'akolola. Emabegako ebya Peneti, omubaka abyogedde, omukazi gwe bayita Peneti. Bakola naye endagaano nti ye yekka omuntu omu yabaagula emmwanyi zaffe, talina wadde yiika. Aweebwa atya obuyinza ku kirime kyaffe asalewo obungi bw'ensawo ye zayagala pennetti, asalewo ebbeeyi ye gyayagala otuwa ye pennetti? Tamanyi wadde ekikolo ky'emmwanyi bwe kifaanana. Ebyo si bye bagambye eby'ennyonyi etalima muwemba? Saba olima omuwemba gw'ennyonyi neva nalwo okugulya. Omukazi ono tetumutuume lyagundi lya muwemba, Pennetti Muwemba. Ndowooza ye Pennetti Muwemba, naye bwali mukazi tunamita Pennetti Namuwemba. Bwe twayogerako waliyo abanyiiga, naye abaffe ng'ekibanyiiza kyeki? Kaakati n'embooze tennabuguma nga bagamba nti UCDA etwala ssente nnyingi ezimazeeko, yetukubye obwavu mu Uganda, era eveewo, so tebagivujjirira kimala. Emabega awo era gavumenti nga terina gwe yeebuuzizaako yava mu kibiina ekigatta abalima emmwanyi, International Coffee Organization, yavaayo. Okubeera mu International Coffee Organization nakyo kyali kimalako gavumenti ssente. Lwaki yavaayo mu kibiina ekyo? N'olwekyo abantu bwe bagamba nti waliwo ekigendererwa ku mwanyi, tebaba bakyamu. Gwate abaffe kambuuze, awatali muliro wayinza okubaawo omukka? Emwanyi si za gavumenti. Ku kyalo kyewammwe gye muva waliyo gavumenti erinayo omusiri? Emwanyi si za gavumenti, za balimi. Naye nakino mukiwulire, ne sente UCDA zetwala ezibaluma nazo si za bannabyabufuzi, za Bannayuganda abalima emmwanyi. Gwate ssebo, omwaka gw'ebyensimbi oguwedde akawumbi kalamba n'obukadde bina eza Amerika, ezo sente zibalwa, zaava mu mmwanyi. Kaakati bannabyabufuzi ekibanyiiza kyeki? Bweba tebalina kiruubirirwa kirala, lwaki banyiiga?